ku social media abantu abanumba batono nnyo omuntu ayita atya abantu emitwalo 10 n'ogamba nti abanumba ba bangi abatamivu b'okulumbe tebayimiriza nteekateeka za lumbe ate baba batono nze banjogeredde batono nnyo era nze simanyi lwaki mubeera liikirira era nze kambabuulire zabo sibafiirako ddala nze ndi wali mu butikkiro otulo tumbula tutya sibafaako n'akatono be bantu be nayogeddeko boogera ku misinde okusinga bwe balowooza kirungi olowooza ennyo okusinga bw'oyogera ebikuvaamu bibe nga ddala byebyo bigasa abo tebamumaliza biseera mbeera ntudde nga ndowooza mirimu kabaka gye yankwasa era ekyo si kyo ekizibu kyange tiibwa naye omusajja atudde awo ku katebe bamuleetedde kasooli omwokye ssaawa 5 n'ayogera n'aseereza n'ayogera n'akanuka amaaso neyereega ebica n'abeeraawo neyeekola obusolosolo okola mulimu ki omuntu atalina mudaala wadde mu katale yeeraliikiriza katikkiro wa Buganda nze ndi munnamateeka nina amaka mwenzaalwa nasomera mu masomero ti gayisika mu maaso ndi katikkiro wa Buganda mulamba neeraliikirira omusajja addewali kafoomu aseereza ayogera ebitajja ku mmere neeraliikirira abaana abatalina ngatto neeraliikirira abaana abatasoma neeraliikirira abaana 200 nga bali mu kibiina kimu temubalaba ku mitimbagano neeraliikirira abaana abavubuka batalina mirimu seeraliikirira muntu ayogera ebyo ebitajja ku mmere omanyi ekirimbo kiyimirirawo ku kirimbo mukimanyi ekyo ate n'ekirimbo ekyokubiri kiyimirirawo ku kirimbo ekyokusatu wootuukira ku kirimbo ekyokuna nga bakutegedde oli yagamba nti kabaka taliiwo yakisiza omukono kabaka temwamulaba kati era ng'omumalirako obudde oyo mugamba mutya tefiraku eri mukyala nsibuga wano abaganda bagamba kamu kabi kasasiro ganga ebigambo bino abantu babyogeranga netulowooza nti byakusaaga naye kituufu kamu kabi kasasiro ganga omugenzi Sheikh Nuh Muzata may he soul rest in peace nga tannafa yagugulanako n'abasajja baayitodde ebiseera bwe twayitwa akayingira amawulire tuli ba senior six vakist okuggyamu Sachulo ali serious oba amawulire naye bombi bagenzi essaawa eno my think ya n'amugamba okoze entalo nnyingi ku bantu bangi tosobola na kumanya ani ali kukuba bw'ali baakukuba ebigambo ebino byogerwa abasajja abakulu era abagezigezi abamanyi obulamu bw'ensi era abalabye ku nsi era abaganda ne bagamba kamwako ne kamwa kabi engero ne baziddingana era abaganda ebamu ne batugamba nno bannanga amagezi gaba ga mitwe so si migejjo like on a serious note abantu bangi ku app kuno muli balungi nga musirise ebambi mulabika bulungi nnyo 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 n'obugezi bubalabika nnyo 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 nga musirise oba nga mukoze discussion z'emmere amwogera ku bintu bya mmere fashion ebintuntuntu ebyokusaagasaagamu ku bwe bityo naye ensonga nga ziri sensitive bakwano bamuzoogerako bwe tukizuulira nti munnange temutegeera naye butategeera ne tubulabira awo naye nze gye buvudde ne gye bulaga nina ebintu byenzize nga ndaba mu kusoma okutono okwo kwe nasomako nga buli muntu akugamba eriyo ebintu ebiri sensitive nga tomala gabyogerako mwesimbye bannaffe abamu temusukka nzijja zammwe bwe muba museefudde ebigere naye mubakuba nga musukka enzijja gyegyo emiramu gye twalisanze nga ku makubo ne bagamba kundi twasanga bamutomeredde ku kkubo emmotoka yamusanga ayimiridde ebbali eri n'emulinnya tikundi twasanga bamukoze kino ensonga ezimu eziri sensitive era njagala okumaliriza ebigambo byange nga mbagamba tufuge nnyo obumwa bwaffe
fumitirizenga nnyo olumu ku bintu bye tugenda okwogera bannaaye. Ojja kwogera ekigambo olwaleero, ggwe okyogere owulire ng'oyogedde nnyo, otuuyanye obukowekowe, owulire ng'oyogedde nnyo nnyo. Olunaku olw'enkya ekigambo kikuleetera ebizibu. Bannange tufuge nnyo obumwa bwaffe. Tufuge nnyo obumwa bwaffe, naddala nga tulina olukusa olubufuga, kozi abasinga mulina olukusa olubufuga naye maama. Bakwano munyuma nga musirise, muli balungi nga musirise, naye bwe mwogera Omuganda lugendo lwe ne lutuukiriza nti eryokanga n'etonnya. Baddaaye, engoye zibikka bingi bakwano naye. Bwe basanga baaye nga banywa enjaga nga babakwata, beerabiddabo benyini tebabakolera mirimu, tebalina mirimu. Era balina nakusanyuka nti basanze banywa njaga, kubanga ekiddako bajja kujja babayingirire. Abagagga nabagamba tebali seefu mu nsi eno ennaku. Abagagga nsiba mbagamba temuli seefu mu nsi ennaku, naye munayongerako abakuumi. Ate gwe mu nsi eri seefu? Lwaki otambula okukukuta? Akazinga k'abagagga. Osanga omugagga ng'alina abasirikale ku geeti, alina amayembe, alina Katonda, ate ng'akyanoonya na lubaale. Kikukulembeze ki gwe obutawabulwa? Mumaga mutufugire ku mpaka na bikwate. N'ekikwate kirema. Eno generation endala. Bwibazi katubeera mu revolution. Mukkirize muweebwe ku magezi, kendeze bbeeyi y'amazzi, bakendeze bbeeyi y'amasannyalazi, tufa. Abantu abalala tebogera balwana kusasula bbiru naye bafa. Lipoti z'abaana tebazirina, abaana bawummula dda. Musimiro gakyabanja buli kaweza watyoka kusootinga mazzi na masannyalazi. Nalaani loota. Nemwe balabyoli bukendeze ku lenti mwana. Kuno obwavula bakayumba koli mukulusaba emitwalo ataano. Aliroodi mukendeze ku bbeeyi y'ennyumba zammwe. Tugenda kuzirya. Mwenna balina bemu pya balina bembiyulensi, famire oyo akatambuliramu emirundi emeka? Ezo zitambulira mabega amatoka yaabwe oba mubamu mmere yaabwe. Zijja zibagoberera era ne mukiramunga atukujeeko temukisigaza naye ng'ate mu myaka giyise etaano twali bali munambyulensi zamupya baddeko ta. Bannyinaffe baganda baffe ne bakojja baffe, bataata baffe ne bataata baffe abatana bajjajjaffe, bwe tuli nnyonyonyi ne tugenda ebweru w'eggwanga oba ku Bulaaya okuba ekyeyo, tuba tetugenze kukolerera mmwe. Naffe tulina ebirooto. Temubeereyo nga mugamba omwana waffe kasita ali bweru, nedda. Gwe muganda wange, tuzaalwa mu maama omu taata omu, tolowooza nti bwe nnennyonyonyi mba ngenze kukolerera gwe nno. Tulina ebirooto naffe. Naawe olina ebirooto, y'ensonga nti bw'otuuka okufa, ekiraamo kyo kiteekamu baana bo, toteekamu baana bange. Bw'oba ogaba ebyobugagga by'oba nabyo, obigabira baana bo. Mukaaba nnyo nga ffe tugenze ku byo ne mulowooza tugenda tutuukiriza birooto byammwe. Tusooka tutuukiriza byaffe, ezifikkawo ze tubawa. Bwe jjukiramu nga nkyali Uganda, nga bwe mba ngenda ku musawo nkolereko funa visa, n'antuma enkoko eya bulaaka ng'ate ogirunda, bwe ngenda ogikusaba n'oginnyima. Jjukiramu nga nsula mu basumba, nsula mu kusaba nfune visa, naye ng'onjogerako yasula yayononeka asula asaba. Mwe mba nnakyalange wuwo n'onfumbira lumonde, ng'ate mu lusuku amatoke gaaliyo, nange nja kukuwa lumonde. Temutusuubirangamu ebingi nga tugenze e Bulaaya. Mwe abooluganda lwaffe? Tetugenda kugwa ku nkonge na minkalajji olw'okuba tulina famire, ekyo tekigenda kubaawo. Muganda nga eggwe ali ku kyeyo, mukolerera nnyo famire yammwe ne mufuuka endogoyi ne saddaaka za famire zammwe. Ne butuuka okuva mu nsi muno ng'oluusi ne famire yeekusse. Kubanga ojja n'okola, osindika ssente bagule ettaka, bagule bino, ogenda okudda e Uganda mu butuufu nga tebalina kye baguze, nga famire si baluganda, si ba mikwano, be baziridde. Sooka osanyusa obulamu bwo, ezifikkawo z'oba obawa. Tofuuka ndogoyi ya famire. Nze siri mizaaya wa famire. Nange njagala
mbere mu life njaga iniya gaza gwengatona nakoli mango oli muganda wango bajjajja wango bakojja wango basenga wange ngatona nakoli manti sina kyenku yambi kuba mwaka tambye mabega ngacha kuri close walabe contribution je wateka mbulamu bwange ni kyenku wadde bobola batekimala nga contribution wakola nene awonenya ne wotula mu contribution izo zonkoleranga wante mere nkota yetoke emu ne nkwe nkota zetoke bili ekirungi ndi nawo zadde nene buraya tebagalira muntu yenna nawe ngogirinya tetuli biroto bya family tuine biroto ngaba personally the person me I have a dream. I don't have dream family. Please. Zoka tukiza biroto byange ne tukize bya family. Bosango mugaganga avuga imotoka noga oyu kale yasula oba abantu bebo mu kyaro tabagirira kino. Bobere Uganda ngatolina wadde ttaka kubaganda bonga baina property 5 kubako omwaku wakemu. Kona ne kiroto goba biroto togoba kusanyisa family goba kiroto kyo ali yagala ali yagalia mu kiroto kyo